ne mudembe ly'abantu n'obuntu ng'ekola emirimu gyayo ate balekerawo okubeera bakyekubiira nga bakola emirimu gyabwe. Tetunalabayo poliisi weevaayo kulumba kitebe kya NRM mu bagenze kunoonyaayo byambalo by'amagye. Oba kulumba abonna abakoze eki abambadde t-shirt za yero okuli ekifaananyi kya Mwami Museveni oba abambadde ga ovulo ga yero ago ge bakopa kuffe aba People Power nga twambala ovulo nabo mayi buli kye tukola nabo bakikopa. Twatongoza akabonero nga umbrella nabo ne bakolayo manvuli ezaabwe za yero bazaakomawo. Ne tubeera ne bereti nabo ne bakolayo bereti yabwe ya yero. Buli kye tukola kye bakola ki? Kye bakopa naye. Nga polisi we tutulugunya ffe tetunnabalaba we bavaayo kutulugunya bannaffe abo abalina buli kimu kye tulina kubanga buli kimu bakikopye. So twagala polisi eveeyo tubuulire oba ddala mu ggwanga muno erinamu abaana n'ebyana kubanga we tuba tugenda okulonda tetugenda okkiriza kunyigirizibwa kwa ludda lumu ng'ate abalala we babaleka okusambira waggulu ng'amayanzi fenga tukuvundira makomera. Embeera eno yeetaaga okukoma. Kye kituleese wano olwaleero okwogera n'okutumbula eddoboozi lyaffe mu abo bonna bekikwatako batandika okuyisa bulungi bannayuganda. For God and my country, People Power, our power, NUP, everywhere. Ku lwa bannamateeka b'ekisinde, njagala okutegeeza eggwanga nti tukola butaweera okulaba nti abakyala bano ne bannayuganda batulugunyizibwa obwemage, tubajjako stories zaabwe, tukunganya obujulizi bonna obwetaagisa, tukola okunoonyereza okwaffe okulaba nga tukunganya buli bujulizi okusobola okupininga ba officers ab'enjawulo abeenyigidde mu kutulugunya eddembe ly'abakyala n'abantu bannayuganda abatalina musango. Era mu bbanga ttono tujja kubanga tubategeeza ba officers ab'enjawulo bwe tunaaba tutudde mu kkooti. Era nga ffe National Unity Platform tugenda kubeerawo okubeera nti tetumenya amateeka, tugenda kukozesa amateeka okulaba nga tufunira bannaffe amazima n'obwenkanya. Era twagala okugamba abanna security bonna n'aba police nti tebalina kutya kigambo People Power oba baji yonna erika ekigambo People Power nga bagisanze ku lugoye lw'omuntu olw'ensonga nti nno eyo Article 1 ya Constitution yaffe egamba nti amaanyi g'abantu. Ate ng'era ne President Museveni gwe baweereza mu kifo ky'okuweereza bannayuganda yavaayo olumu n'ategeeza ensi nti naye wa People Power. N'olwekyo tetulaba nsonga lwaki ekigambo kibafuukidde ekizibu nti bakusanga oyambadde olugoye nga kwekiri osibira mu ki mu komera. NUP is our party, is our symbol, umbrella is our symbol.